kutere mbani zanyo na temu programu isbebi ndo zajiba dekatie miezi etano consecutively ya tetuku watagana fena nze Moses Wamala ngenda kubera nga mbadamu atera mvu nulabibia yes you expect hot seat uzo vya njaulo ngenda kubera show njaulo of course I'm back in action those are wasinga wanabia fuzmina I have to give you a run for your man and for your brains and you have to think critically when you're coming onto the show. My name is Moses Wamala. Tugenda kubera nga twogerezeganya nno ku bintu eby'enjawulo naye okusinga ddala the discourse oba ebintu ebikyali mu debate in public debate kyekya the scientific election oba akalulu aka science byevuddeko electoral commission oba akakiiko k'ebyokulonda kavaayo ne kakakasa nti ddala kituufu engeri gye waliwo COVID-19 tugenda kubeera nga tulonda mu ngeri ya science in quotes kyekibu ebibuuzo bikyali bingi ebinaalangirirwa bigenda kubeera nabyo biri scientific oba bijja kubeera nga byawukana akakiiko k'ebyokulonda kasobola okubeera nga kassaawo akalulu akali scientific mu Uganda gye tumanyi nga tekinologiya oba tekinologi akyaliko ebibuuzo eby'enjawulo ojja kubeera ng'oyita ku mukutu ogwa Twitter ojja kwesa hashtag oba akadaala UGVotes2021 ne official hashtag of this show Let's talk UG politics. Jakubera ngo ita ku mikutu emirala Facebook live stream kwelyo sokusako nawe ndoza yo sako ne ku mukutu ogwa YouTube Delta TV Uganda. Emikutu jona obo Twitters koja okubera ngo ita. Mbaniriza nnyo. Ekyo kino ekyo lwalero ngenda kubera nga of course mpaya mu ko ebintu ebyenjawulo ne retired and I can confirm 100% is not yet tired. Major General Gregory Mugisha Muntu Oira, I don't know why. Chinsanyo pronouncing those names. I just put on the mass and a couple of reasons. For a couple of reasons, them were addressing as a president. Now this time around, Simani, he was a bit observed the latch too, whether he deserves to be a president. Nadi mo refining anyonga chali mo FDC now mo ANTJ yada now chiongera wanjumuga machia bikanu inzoko ya tonzeo enare mo endala. Ali mu kibiina muntu n'abulayo omuntu n'omu ajjayo forms okwesimba amwesimbako as a flag bearer ku kifo ky'obukulembeze oba ekifo ky'obukulembeze bw'eggwanga is there a drought of leadership mu ANT wetukira mu National Resistance Movement solo candidate ya in and out muntu omu yajja yekka sanyisa nnyo okulaba jjano obulamu buli kale ssebo First things first, how is your party? Party tambula bulungi. Tugenda tuzimba. Tofali kutofali. Okay. Yes. Kaka Santi, it's your party. Party ya fefe na. Abajja wamu kuwe bigendwa byayo. Okay. Ero laba nga tumaze omwaka nga ngenze kwesimbawo. Ekyo kulembeze bw'ekibiina na kita. Tulina omukulembeze omulaliwo. Okay. Na kuzo mwezi mkago gomunana tuja kuteka kwa national coordinator. Anata mbuze chivina kutusa na mariza na programu ziza fezo kugenda chimuda la wansi. Kyo ketu veyo nga tulonda kutusa luna teka kwa chia person we chivina. Umako guja. Okay. Anachita mbuze miyake etani. Yeah. Okay, liziganya na bagama ncho ina echeya chobu kulembeze. Mchivina chudala chanyini. Tinebula iwa deno mtuomu. Avayo no picking a form okuvuganya ozo chari ku obudde wanga zikora ne mu FDC lokwali kujitandise nkume biri mu mukaga tetwabira na kuvuganya kwa munda yana njagara kuvuganya mu nkume biri mu mukaga okay era una tunda kumbera nga bwe yali ekibina nenda bantu chari nga chichali kito atinga abantu abasinga obungi twali nga tetwetesetese okugenda mu kuvuganya okw'omunda olwongo omwaka ogumu tuyingira mu kalulu basigaze emyaka emyezi emitono okuyingira mu kalulu era nabagamba nti sijja kwesimbawo okutuusa 2009 twali tumaze emyaka ena nga tuzimba olwekyo ng'ekibiina kikoze ki nga kirina omusingi nga gutandisa okuba omunywevu nose tekineewuunyisa okulaba nti kuliko yavaayo naye ate twali twetegese singa yavaayo twandivuganyiza tewandiwaddewo problem ekyo tokyongera confirming nti this is a Muntu party in courts ate nanditadde obuyinza bw'ekibiina singa yabadde party yange kati sikyali mukulembeze waki wa Alliance for National Transformation
which sales. When I was Saraso, Ajitambuza, Mwenza Gomna, Chakunonya, Anabera National Coordinator, Ajitambuza, Kutusa Rutunaron, Okvawasi, Chapasone, and Ajitambuza, Miakita. Atechia mpaso na naa kule mbele chibina tasoro kwe simbao kuchifochona tasoro kwe simbao kuwa president tasoro kwe simbao kwa MP tasoro kwe simbao kwa LC5 umulimogwe kwa zimba chibina ati nzendi flag bearer sichari mkulembeze wachi kwe chibina ye constitution yefe model mpia yes. So tell me about this new model Joe Gamanti Modo mpya chanja ulo chiche lino kwa ukana ku FDC, you're part of the founder members. Chanja ulo chiche mulina with this new model. Anti modo yoka kateri wamu chibina cha ANTA na modo. Bwanga mulimu modo ozezi, esatu, mbubwanga lefe. Waliko modo ngea UPC na DP, mkule mbeze we chibina, bwema wanga watu usemu mkulona. Ya korachi, ya kuata bendera ye chibina automatically. Tewagenda tebada mwate ukulonda flag bear. Waliko modo ngea German FDC. Omkulembeze uwe chibina, si ateko kuwate bendera. Na ya sauru kwe simba, baba isemu nga kuwate bendera na abira ne omkulembeze uwe chibina. Yo modo ya kubi. Kati modo ya fete kuliko chibina chila chema nye chijirina. Mwobeno omkulembeze uwe chibina, tosura kuwata flag ye chibina. Tosora kwe simba okuwa president LC5, LC3, LC, member wa parliament wa chi. Esira oriteka kuzimba chibina. Checho chokora, okutusa roma remi yaka jo, nukona chi, nuvao. Omutuandia gade. Chanja wa kwa mbibine vila. Omutuandia gade okumanya, how far echa kujamu alliance for mu FDC. Yes. Wali ndo za chali cha utakanya ideologically. Ntaro. Ntaro, zemulina. Baliba gamba utakanya techando wa the problem. Kuwanga kuwa kwebina uluisi osanga mu tendensi zinga tezifana gana. Ka tendensi, waliko tendensi, yari ya gama nti akarute kasoro kutusa mbuchi mkulembeze kwe gwanga. Nga Jeno Museva na achari president we gwanga rino ne electoral commission ngeringa we chari nga bagamba tugugube tukwate obuyinza tulyoke tuteke ku embeera enatusobozesa okuvuganya ng'ekibiina ekya bulijjo abamu nga tugamba kale nakyekyo kisobola okukola mukiteeke ku essira naye ffe twagala tugende wansi tuzimbe ekibiina kuva ku mirandira tuchitegeka obulungi bwetuba nga tetukutte buyinza kuyita mu kuguguba tube nga tweteeseteese bulungi bwetuba nga tuyingidde muki mu kalulu tukwate gavumenti kuyita mu kalulu kubanga tukkiriza kisoboka. Very good general. Lakini ya producer nzizeko ebifaananyi rewind just okuza ebifaananyi biri nja kutwala ku launch. Yes. Abantu bali bayitirivu nnyo bewava nabo mu FDC naba kukirizamu. Yes. Enamba ezo zaalaga wabaka tujukira abaka abenjawulunga balinga abakirizamu ANT ideologies and everything twachogera nti balinga tebali muchi mukibiina twabaita ne batuchalira n'olwo wa problem eriwonza. Okay, ne banga lyabwe lyali liba edina okubeera nga bakwegatta ku nkiwali yaggwako okubeera nga basala eddiiro okuva mu FDC yusufa. Anti wali kweteeka eteeka eryo kati okutuusa mu omwezi ogwa May omuntu yandivuddeyo kuva mu kibiina ekimu okugenda mu kibiina ekirala. Kati abakitestinz okusooka be bano mikwano gyaffe era kati members baffe abakulembeze ababaka owe Jinja East Honorable Mwiru Jinja East n'owe Ntungamu be babiri abasoose okutestinga ki eteeka eryo. Abalala tujja kulinda tulaba abana kwate kuri erimu siraba lwaki si kintu kya kuteeka kw'empaka. Bwe tugenda okumala emyezi emirala ebiri n'ekitundu abanaabanga baagadde kuvaayo bajja kuvaayo abanaabanga tebavuddeeyo bwekiwe kigenda okuba n'olwekyo siraba lwaki tukimaleko ki ebbanga mpulira mu social media wa sitera kukaana ku bintu ebikola ki ebyeraga. Katukaye. Sasubira nti abalala bachajja jeno.
abana nga bagala kujja bajja kujja abambaga mati abana agala kusigara we bali banasigarayo kubanga tekiri ku ntiyoka kipyachi bana bali kubayo movement bagende mu UPC wewe movement bagende mu FDC wewe movement bajje mu NT owe we mu independent bajje mu NT ogende mu FDC jeno awo bona kiri kuki kubo pomu iyo bakabona ne Gerard Karuhanga kipyachi kibaleta mu NT Obanyi bantu wa besimbu ekisoka bantu abaogera amazima era ebanga liba maze muki mu parliament ndoza Uganda yone bamanyi bantu abagoberera kibakirizamu si bantu abasobola kubera abantu ne basigarayo ngate bakiriza mu kintu kye balimu atende basirika si bakikecho era abantu abajja mu ANT bakikecho kye kikecho kye twagala Kwangu olaba kati nga abantu abagamba sisinkana abantu bangi abaagala kwesimba ku tiketi ya movement ng'obabuuza temulaba nti wali ekikyamu eyo mbagamba tukiraba naye gye tusobola okuyitira muki okugenda mu parliament naye okusimba wakati the same words byokozesa yes. Ku Paul Mwila, I think it's a reverse omuntu atadda even mu bantu abamulonda omuntu gw'ogamba banywerera ku bigambo byabwe jeno Really? Who are inconsistent? Pomwe. Inconsistency. Erudda. Omuntu atadda even to his people. Erija abamulonda bajinja East. Atakoze ki? Okuddayo mu bantu okubeera nga abakiiki okukola kyantu. Ground in Jinja East abantu ba feeling anti he hasn't done enough to represent the people in Jinja East. Walika balowooza bwe batyo. Walika bamanyi nti abakulembedde bulungi kubanga badde akolayo programs. Badde mbirako. Yes. So ANT yatuta omuntu omutuufu. Yeah. Era muntu atasobola okusigala jali nti kubanga atidde abantu bagenda okwogera. Nedda. Era nze yenkola gye nzikirizamu. Bw'okkiriza mu kintu kikole. Abantu basobola okubeera n'ebirowoozo ebyabwe ebirala naye ng'okoze ekyolowooza nti kye kituufu. Abantu bano naye tosigala nti weekwese awantu nti kubanga olowooza nti bw'ovaayo osobola okufiirwa ki ekifo. Nzira kuki kyogera kyokunyerera ku mazima jene. Tulwanirira. Tulwanirira amazima. Tulwanirira engeri gye tusobola okutambuza mu eggwanga. Omuntu leero omuwulira a preaching FDC to more people power now. ANT omuntu oyo mwesigo otya in terms of consistency. Kubanga agobera kyakkirizaamu. Olwaleero ali kukinyolera. Kati omuntu ava mu kibiina ekisinga obunene. Mu opposition. Najja mu kibiina ekito. Tulaba nti aba omuntu alina obuvumu. Yes. Singa avudde mu kibiina ekito ng'agenda mu kibiina ekinene ng'aba bava mu opposition abagenda movement ng'osobola okulowooza nti ono omuntu ali opportunistic agezaako okugenda waalowooza nti nakola ki anaayitirawo ku tiketi eyo naye omuntu ajja mu kibiina kati nga kino ekito ateekwa okuba nga alina quality z'obukulembeze ozenga obuulira enjiri ya structures kubanga omuntu alaba nti bwe ngenda mu kino When sobola okuyitira mu automatically bangi abantu ab'ekikeekyo mu politics za Uganda tebasobola okutambuza eggwanga lino ne balituusaawo mbala babangi abagenda movement nti kubanga gye basobola okuyitiramu singa kyali ekyo fena twandibadde nti twasigala mu movement twandivuddeyo lwaki jeno yes. Ozenga obulira structures era ekimu kyakujja mu FDC the structures yes. How far mutuusewa mu kuzimba structures era tubadde tutambudde bulungi mu mwaka guno ekyatuleetamu ebizibu eyo lockdown eyaliwo nekyo ekyokuzimba ekibiina kintu ekibiina kye twagala okuzimba kya lubeerera n'olwekyo tukiyimirizaamu oba tukigenzeeko mpola katuyingidde mu puroguraamu z'okulonda ez'obululu ekyo nga tumvudde mu bululu tujja kuddamu ate kugenda kimuddala kutuukira kimuddala wansi mu byalo kyetwagala okuteeka ku essira ate nga tuvudde mu bululu so Alliance for National Transformation ekirungi embeera ejja kuba nga nungi okusinga eno gye tulimu kijja kutwanguyira kati ogenda mu byalo okuzimba kubanga bwe tuba nga tuli mu gavumenti tulaba kiba kyange okusinga kati abantu bayinza okwebuuza gye naakyayagala kyaweereza eggwanga mu magye aweereza eggwanga mu biti ebyenjawulo kyanoonya ki ensi eno gy'ola bakati politics ezo ennyonoonefu omuli ebizibu bye tulina obutabaawo bwenkanya obunanfuusa obuli mu politics obulimba obuli mu politics obubbi obuli mu politics
osobola kubera mugwanga rero ne we ryo no yenyumirizamu agena politics gande myake abiri mwesa nakati tucharwana era tujja kusigala nga tulwana okutuusa eggwanga lino we linaabeera n'ebintu ebyo bye tumanyi nti bwe biba nga tebiriimu tuba nga tuzimbidde ku ki ku musenyu twagala obwenkanyi twagala politics y'obwerufu twagala politics abantu bwe bwenkana mu maaso g'amateeka twagala politics ennungamu kulaba nti wabaawo akarunga kano ke tugenda okuyingiramu nga buli muntu akakasa nti kagenda kuba ka mazima kagenda kuba ka bwenkanyiketugenda okuyingiramu nti ku mitendera ki gye mugenda okukayingiriramu mitendera otegeezaki levels what levels for zonna levels zonna kati essira tulutadde kulonda councillors ab'okusatu LC3 councillors LC3 chairpersons LC5 chairpersons mayors ne members of parliament abantu beebuuza tetugenda kulaba John Patrick Kamama Mbabazi omulala mu Mugisha muntu ekyo katukiddemu nga ekyo tukirinda nti obudde bujja kukira ekyo katukiddemu you always say time will tell tugenda kubeera nga tukyandukula time will tell whether Major General retired Gregory Mugisha muntu oba taafuuke John Patrick Kamama Mbabazi in quotes omulala wesibe bidike komeotovaako.